kibayita okwabuluzaamu olulagala. So ntulina amatooke gaffe wano. Ebijanja bye tugenda otteekako tugenda byoza nga bwe mubiraba wano. Kalanga kabumbujja. Right now we have our matooke. Let's check and ow. So right now you can see it's yellow. This is ready for eating. Together with our beans. And thanks for watching, guys. We'll see you in the next video.